zonna Katonda yampa nnyo nampeera mu n'ebyabalala ng'ana kyokola ndi wansasagge neerabira ne gye nava oba navaawa sabala kamala gityuninga kansabule mukundingidde oluma lutta bantu kambala singa ono sobola ojjulya bulungi kankakubira ate mulaga kankalakateraga wano mubulyenge yiri bweyanyagirira mulaga mwe muliddaana munyumiriza abaliddawo nga tuvuddewo nti muli mu kuyiyayiya ebintu lwabasajja babikubanga bawumula buwumuzi nga bakaddiye tebakyayina gava waka kugenda kudda kuyiriba mu bino ebyabaana abato bino bino binyuma era miri mu myaka gino emala okukula n'okaddiwa nodda mu bino ate era binyuma mu myaka gino nodda okwegiribuusa njagala nkubeeraga wano biremu endingidi olyoka okkiriza nti najja bwange omanyi njagala nnyo okola ebintu mubeere abajulizi mugambe abikola talina gwe yabikoppako akola bibye kyensingira ddala okwagala mu indasitule eno abajulizi babeho bagambe akasajja kajja bwako ng'era kakola byako kubanze bw'ompulira ebintu byenkola obulwawo ogamba nti akolanga gundi ogamba akasajja kakikoze kiwedde okitegeera bulungi nnyo kati katukube endongo njagala nnyo endongo njagala nnyo ekintu nkikole abaliddewo boogere bagambe nti nno omusajja akikolanga yekka njagala nkole ekintu n'abaliddewo kibaleme kati kankole kambeko kyekola wano n'abaliddewo balinyumya yakasajja kali mmekete yina endongo erimu endingidi nebulenga nja kaleeta akadingiri kano nga basaba tulye wali nga kuba endongo
Ochitegera. Kayimba gwe bulirayo mpola. Kayimba gwe bulirayo mpola ondekere ngoma nga nkalu. Kayimba gwe bulirayo. Ndekere ngoma nga nkalu. Awo. Owulira sasage. Osobola okumanya bino wakiri kale okubinyiga osobola okubinyiga wakiri kale mukama asobola ekyo kikuwa nyakadingidire kagaana
Kyobola wanjaba iribya nnyo buli mwaka. Tulina okulaba ku mawulire g'abukedde nga gakikubyemu. Suuna Ben yajuza ekisaawe ne ku mulundi guno neera. Ng'abalala mubala myaka nkubidde ndongo emyaka bwe giti. Nkubidde ndongo emyaka bwe giti wakakola kyafaayo ki? Nze nina enjogera yange gye nina. Waliwo ebifo bye sirangira nnyo bbanga ddene olw'ensonga kiyitirira nnyo. Kati waliwo ebifo nga Nyondo Kirabu. Nyondo Kirabu kirabu y'amaanyi nnyo. Naye bwe mba nga naakubira mu Nyondo Kirabu siyinza kulangirayo mwezi olw'ensonga abantu bayinza okufiirayo. Nangira wiiki agi ne nga bakyali bange nti bangi tugende mu Nyondo Kirabu.